Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Alex Masava. Thanks for watching my video, thanks for subscribing, and kindly, if you are new on my channel, kindly subscribe. Olwaleero ba mikwano, tugenda kulaba ku business ya Chakala, wholesale and retail. Njagala obeere nnyo attentive because ebintu bino njagala obiwe obudde owulirize bulungi era oba olina wowandiika ofune ekyo wobiwandiika nti ebintu bino onoba oyagala genda kugulawo edduuka lyo lya retail oba wholesale obeere nga byogenda okugoberera because tugenda kwogeramu types emirundi esatu tulina wholesale emirundi ebiri mmere ne tubaamu ne retail so njagala obeere nnyo attentive owulirize bulungi tusobola okuyigira awamu naye nga nneebaza nnyo mikwano gyange abangoberera abasubscribinga abawatchinga n'abasharinga mbeebaza nnyo nti mwebala okubeera nga mungoberera so tutandise bwe tuti sigenda kulandaganyo olw'ensonga mbagambe waka tulina mungi tutandise bwe tuti tutandise n'omuntu wa retail oyagala kugulawo edduuka lya kusuubuza kusena mpaayo ekitole kya sabuuni mpimirayo Butto wa bitaano mpaayo amafuta mpaayo kasoda ntandise naawe ekyo olina osooka okumanya olina okubeera ne location waba ogenda okolera wa wogenda oteeka bizinensi yo eno bizinensi eno nungi nga wenzize mbasomesa nti ze zimu ku bizinensi zensobola okurekomendinga omuntu okukola nti oyagala butayagala bizinensi eno bagenda kuba bagula wekasookera n'ogulawo edduuka lyo wefuti bajja kuba bagula because abantu batambulira mu kulya emmere batambulira mu kunywa so yeno bizinensi gye tuyita mass market eri ewagibwa abantu bangi okay so ekisooka olina okufuna location bino bizinensi osobola okunoonya munda awali bu centers awali amayumba gabapangisa bikomera by'abagagga naye nga mulimu n'amayumba gabapangisa ngomanyi nti ekitundu kirimu abapangisa n'ofunawo edduuka lyo n'osobola kuba ng'oteekawo bizinensi eno wetumala okufuna location ekyokubiri tunuulidde rent rent eno enjeyejeyeriri nti amaduuka gano gasobola okubeerako munda so rent mubalidde nti ekitono nnyo katufune ku 2,200 tumanye nti emyezi esatu gye 6,000 webanaba bakuseedi kuba oyinza okupangisa double room ng'oluusi oyinza oba ogenda kusula emmanju oba ng'omukozi wagenda kusula emmanju so tulibalidde 2,200 gye 6,000 emyezi esatu tusasulanga edduuka myezi 6 manyi mulimu ba landlord abalina amalala mbasasula myezi 6 enjeri gy'oba ogenda tandika bizinensi tewetaaga kusooka kusasula myezi mingi kuba ogenda kuba weetegereza embeera etambula etya so onoosasula myezi 3 ku 2,200 6 ojja kwetaagayo fridge deep freezer because oba ogenda mu retail weetaaga fridge oyagala butayagala fridge eno nze rafure njibalidde 1,400,000 rafure nganze ekyokubiri ekyokusatu onoba omaze okufuna fridge ekyokusatu ojja kwetaagayo amasa bajja kukubirayo amasa munda eyo wetaagayo rafure 3x3 because mbaawo baziseera balina ozisiika okuzisiiga langi so 3x5 amasa mbazeyo neka fence kana akantu ke bateeka mu mulyango obuuma buno bwe bwokyerako okutangira abaana okuyingira oluusi oba omuntu okubayo buvunaanyira mu dduuka oyinza opangisa edduuka ng'oluugi teruliimu akantu ako so omuntu wa welding asobola okwokyeramu ako ka fence ku 15,000 so wetunaavaawo tugenda kunoonya kutunula ku stoke nti stoke mbaze rafure nti osobola kukwata 3,000,000 n'otandika ozisuubula mu chakala n'osuubula akawunga muceere sukaali sabuuni Butto bunzaali so chakala binyeewa ebisekule ebibisi kawopiisi ng'obumanyi nti bintu by'edduuka omo pampazi enjeyo byonna chakala n'osooka ositookingayo 3,000,000 so wetunaamalawo okuba ng'ositookinzemu 3,000,000 ojja kwetaaga okukolayo ebyokunywa katugambe nti ojja kukamulayo obutunda ojja kufumbayo omunanansi ojja kufumbayo amazzi oluusi mulimu amazzi gano ge basiba mu buveera
ojja kwetaaga okubeera nga okola ki ofumbayoko ku mazzi obusera naye obusera ennaku zino ndaba basuubuza obuli already packed so osobola obeera nabwo ekirala osobola okugulayo ku makembereng ne kaba nga kakola ki okateekawo ng'ofuna omwana ku lubalaza akwokyera ku mbereng nako kalungi ekirala oba omaze ogula akantu kemberenge wetaagayo kateebo ojja kufunayo akameeza nga mulimu obusanga busatu akameeza kano ojja kuba osobola oteekako ennyaanya butungulu mukene obuntu obwo obukozesebwa mu maka because omuntu agenda kujja kuguleko kiri akawunga ne kiri ebijanjaalo kiba kimwanguira okugulako ennyaanya bbiri n'akatungulu so kiba kirungi n'oteekawo ko ne akadaala k'obunyaanya n'obutungulu nga bitonotono oyinza oteekawo ovakedo oyinza oteekawo mukene nga bwemanyi nti omuntu n'asobola okuba nga ebyokulya byonna abijje ku dduka w'obeera ekirala oyinza oteekawo kasito oyinza oteekawo kuleeti ya bbiya oyinza ogamba kasubuleyo ku bbiya n'obaagizaawo okwawo foomu zo bbiri n'oziteekawo ku lubalaza nti mubamu bakasitoma bo baba neiba oba oluusi bavuzi ba booda ajja nagamba mpayo kacupa ka bbiya n'atulawo n'anywa so oyinza oteekawo kasuka bbiya nti nawo bizinensi eyo abantu baba bakola ki bagyetanira bw'omala okuteekawoko ka bbiya oyinza oteekawo mobile money nga bw'osuubuza ne airtime because nina bangi beemanyi abakola bizinensi yo nga banemuka mobile money so byo byonna oba ogenda okuba nga obiteeka mu dduuka lyo lya Chakala ekirala olina okubeera ne personal transporter katugambe nti wa boda n'omukubira n'omugamba agenda gindi genda wagunda asuubuza ondeetere bino na bino weewale nnyo okusanga busanza abantu mu kkubo omugamba esibirako ebintu bino ntwalira wano na wano ojja kwesanga nga yakusoseyo mu maaso ng'avuze buvuzi yeeyongeddeyo so kiba kirungi n'obeera ne personal transporter n'ogamba wa boda ono gwe ntuma nembwa muwadde miliyoni mba mwesiga tagenda kubula nga tubuzyawo tewerabira okuteekawo ko sumbusa osobola teekawo sumbusa pancakes oteekawo amandazi osobola subula enanaasi n'oziteekawo nti obuntu buno abaana bagenda ku masomero babukeererako nnyo so oba bakagula booti saawa emu oba 12 kitundu buno buntu bw'osooka okutunda buno abaana baba bakola ki bagenda nabo okusoma kyokwakama ekiba kirungi n'oteekawo n'emberende okay nga tuvuddeawo edduuka lyo eriba nga mu maaso waliwo ka space osobola funa omwana n'omuteerawo n'omugamba mpubiraawo nteerawo kadaala ka capati lwafula n'omuteekamu 300 ku ana omwana oyo naaba ng'akubira capati eŋŋaano oba ogenda gijja mu dduuka Butto byo ng'ate kikwanguyira okumubala kuba ajja kuba akolera kumpi naawe so bizinensi eno lwafula nze ngibalidde nti lwafula emiliyoni miliyoni tugibalidde lafule okay neerabidde osobola kuteekako bulooka bulooka onoomuwayo 15,000 because ajja kuba ayagala olina omusasula 15,000 olina okugula gundi mizaani yes olina okugula mizaani kati lwafule katugambe nti miliyoni mukaaga nga nze lafule naye kati gwoba oyagala kisuukulumyeko oli waddembe okubanga oyongezaamu ssente z'oba owulira naye nga wetugamba nti omuntu woba otandika si kirungi okujjuzanyo edduuka kiba kirungi n'otandika naki nakitonotono ogenda nga weoyongerako ng'osoma embeera so gwe wa retail twawukanye nga baabigo awo gwe nkutadde so wa wholesale gwe mbanzirako part 2 akataala akade kantwala speedi yayiriyiri wa wholesale ogenda kwetaaga okufuna tawuni eri bize either munda oba ku kkubo wetaaga tawuni eri bize because ogenda kuba odeeringiramu with math marketing nti abantu bayita bangi nnyo ku kkubo wetaaga gundi tawuni eri bize lwafula edduuka ndibalidde 40,000 kisinziira mu kitundu w'oli ne tumanya nti awo tugenda sasula myezi esatu tusasula emiliyoni 12,000,000 gye myezi esatu ekyokubiri amasa wa wholesale wetaaga amasa katubale nti 40,000 ojja kuba bakuteeramu amasa ekyokusatu ojja kwetaaga okustokinga items
nti unosoka ni item zivu katugezenga sukari wezo katandike ni sukari insaza sukari kumi ingano buto omuchere walo kuna omuchere oguwe Kenya oguwe pak chobe oguwe India osoka ni osoka katandike ni pampazi na usoka ni pampazi na pizi ya na pizi chali yosoko note kama sabun white star ni sabun wabulu note kama tomato sauce blue band ebizigo so ebintu bino musoko okubijusa okubita kama masanega jura katwano reference embazent wetu stocking abino ebintu bino omo because ebita bino tuli mu wholesale buto bichi bichi tubalenti kale tusoke tusubuze ko milioni 2 mubino butini tini then tuje tukwate milioni 4 tusubule tusubule ensawo za sukari na buto nengano mushitegera ndi stroke onene kwa omuntu jyoteeka wabweru nagamba osubude akawunga ko ensawo za akawunga zonga asatu mushitegera so we tuna mark stocking ebintu bino utuwela biwetaga weighing machine ujakwetaga mezani and then wetaga kufuna omukozi wakagali because vina bintu bibamu ka delivery nti ujakuba kufuna abantu abajjo mukusubula retail na gamba nti nzempelezayo kati gambo mana ndetereyo bino ndetereyo bino so unokubera n'omukozi nga wanakagali nga temwesigwa because duka ligenda kuba lidiringira musente tinobo wese ugenze maju ateta kwata mukono nakola chi nakuba musave so waholo se tuweta aga fridge because ubintu bibagenda kuba babikola chi babitwalira o fridge tojetaga unokuba ne security tojetagiza dala weta gogula ko full pad zero kusonga at least 3 nga buli pad yo ya mtwali 5 ngumu toka ata business yo cheka mu sente ate no kwata no kisibisa obuntu buko full bwa mtwali 2 gumu kitundu so uno sasura broker mtwali onga 15 oba 2 kina senze njeje muna kanya ndoza byebyo naye kati wa wholesale specifying government katandike na item zizino sente zenna tezimala katandike kasubule mpakete zenga anu asatu nsubuleyo akawunga kila ansawa atano kandete bidoma vya buto 10 kandeteyo osoka nononye ebintu ebitambula because ukimanye buto engano wacha patano bitwala akawunga bijanjalo balino kubitwala babiria buto babiyetaga so pampers ukimanye abana bazala buli lunaku so bino ebintu sabuni ebintu bye munosoka nabyo bino ebisinga okutambula okay then ebirala tugenda agenda nga tukola ki nga twongeramu mpola wa wholesale roughly mbaze nti singa obeera ne milioni zonga 7 tuyinza otandika ekintu kino because tujagamba milioni 2 zigenda agenda mu kusasula renti masa bloka kugula mizani kugula akofulo milioni 2 nga ziweddewo so tuotandika ne milioni zo 5 stroke ejja kuba osobola okutambula oba 7 oba 8 kisinziira ngeri gy'onoobaokoze ki oyimiridde so apate esembayo y'okusatu nga sinabakugimaliriza njina kyekubuuza mukwano gwange daladala osobola okutuula ku vidiyo eno n'ogituula n'ogiraba n'eggwaako daladala okujjako ng'omuntu toyagaliza nolaba video negwako notajuwa wade kigalo noto sharingira ko ne muno nota subscribing because abantu bangi betaga kumanya business tips zino bantu baddeyo bamanyi bakuba kye banna faddeyo amanyi wabagenda okola ki okutandikirwa muntu kiba kirundi wafuna ku ideas nga buno naye addayo nga amanyi ki ekifaananyi kyabalina kyagenda okola ki okutandikirwako video negenda kulabiwa abantu abasuka mu bitano singa kubantu bitano abagenda okulaba VDN singa buli omu agamba kampereze ku mikwano gyange babe ne mugamba subscribe nga kwenu channel nze suubira nti tusobola channel yaffe eno kugipushinga nebeera nga ekula naye imagine ne wanuke kawanuke nako kakyali tago obuwo kakyatulemya okuweza naye nga videos tuziraba ne tutuuka mu 1.2
2K abantu ne ba viewinga video abantu 12,500 naye omuntu na viewinga video nagaana okusubscribing chokanga information jole jendese I give it time I nekora research nefumba fumba ekintu nenkikuleetera nawe osobole okuyiga singa nali saagaliza sandivudde ne ngamba kantule mu simu eno nkubuulira ebintu bino so nsaba mukwano gwange yagaliza osime emirimu gyange osharinge video eno ne muno dabulinga ugamet kale katum subscribing naye asobole okubanga akola ki omulimu gw'okugenda mu maaso. Ipate sembayo gw'osobole ogamba n'ogamanze ngenda kudelinga justi mukawunga bijanjalo mchere kaopisi binyewa so kati nawo ja kuba wetagayo mukozi nengera siti oja kuba applying a system the source okumenya amenya mugundi mu video mu party ya fesoka so mkwano gwange webale nyo kubera ngo labye video eno era nsaba mukama akuteremo obwangu mu ideas zolowozeza mu business zobugenda okola obirengo obera successful don't forget to subscribe.